Zeno mbade nzija wano. Zize ndoza nyo kubajulizi ba Uganda. Olwalero waisewe miaka chikumi mwa satu mugumo. Buchanga bajulizi ba Uganda batibwa. Naye oluvannyuma lw'emyaka egyo mingi tukyajjukira abajulizi ba Uganda era tukyasaba tusome essaala nga tuyita mu bajulizi ba Uganda kubanga tumanyi beesiga Katonda newankubadde baali batu bafeesinze Kabaka eyasinga obukambwe. Era ekyo oluvannyuma lw'emyaka kikumi mu asatu kubanga tukyajja ne tusome eddiini kubanga tukyajjukiriziganya buli omu najjukiza munne ebyamagero n'okukkiriza kwe balina tugende maaso nga tubayigirako nga tumanya nti bwe tuyimirira ku kituufu bwe tuyimirira ku mazima ne Katonda yennyini abeera ayimiridde ku ludda lwaffe. Basebo, olwaleero omukolo gwaffe gwabadde gwa kujaguza lunaku lw'abavubuka mu parish yaffe Kangulumira. Njagala basaba tuliziganye bannange era omulamwa ogw'olwaleero gwakwekulaakulanyiza mu ddiini. Ffenna twagala okwekulaakulanya kuba kiri nnyo okubeera ng'okula naye nga tokola ki nga tokulaakulana. Okulaakulana kubeera mu bitundu bya njawulo. Okulaakulana kubeera mu bwongo, kubeera mu nsawo, kubeera ne mu mbeera zaffe ng'abantu.